Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nkyalira Walumbe Ettanda. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu ssula yaffe eyayita. Twafundikira munnange olutalo lukyanyinyitira ku lubalama lw'ennyanja wakati w'agasajja agaali gatulumbye, gaali gatutuusizaako obuvune obw'amaanyi, era munnange nze we nafunira omukisa ne nebba mpola ne nfuna eryato mwe nassa Kkongoli ne Naaka abaali bakoseddwa ennyo, ne twebbawo nga tewali n'omu atulabye. Nkwaniriza mu ssula yaffe ey'omwenda, namuziika mu nnyanja. Eryato nalivugisa maanyi nnyo, olwo ng'agawundu agaali gampumuguddwa omubiri gwonna nga sigawulira. Obudde okugenda okuvaako eddiba nga tuli wala nnyo, era nga sirina kintu kyonna kye nnengera okuggyako obwengula bw'amazzi bwokka. Naye nno obudde buba bukeerere ddala bulungi nnyo, era ng'ennyanja yonna nteefu bulungi, ne nnyimiriza eryato mpe bannange ku kookuzza eri omumwa, kubanga mu lyato lye twatwala mwalimu ebyokulya era n'ebyokunywa nfaafa. Mu kiseera ekyo bonna baali bawejjawejja buwezziwezzi ng'akaweewo, era nga n'okusinda kwe batadde. Nasookera ku Naaka ne muwa ku tuzzi n'anywako, era n'ensena ne ku mazzi ag'ennyanja ne munaaza ebiwundu. Ate bwe natuuka ku Kkongoli, ye namusangira ddala ng'ataawa. Bwe namuwa ku mazzi anyweko, yannemera ku mabega. Ebyo byonna olwabimala ne mpulira ng'emikono n'amagulu byonna bizingaladde. Awo ekyokukola kyambula, nali sikyasobola kuvuga lyato ate nga bannange bonna ndode. Nange natuula awo eryato ne liseeyeeya mpolampola olw'oluwewo olwali lufuuweeta empolampola nga luva gye nalowooza nti gye twali tuva. Otulo tetumanyi alirira nnyina, awo nze twannoga bunozi n'enjira. Ngenda okugolokoka ng'obudde bwa ggulo ddala. Bwe nakyusa amaaso nga ndaba Naaka atudde antunuulidde. Bwe namubuuza engeri gye yalimu n'antegeeza nti teyali bulungi nnyo. Amangu ago yambuuza nga bwe gwabadde, era nange ne ndimuviira ku ntono ne mumalirayo byonna. Ebyo olwaggwa nga nnyimuka kugenda kulaba Kkongoli bw'ali, naye nga si nze nnyimuka. Namusanga ali awo omusaayi gumuyita mu nnyindo ne mu kamwa. Awo nno ne mmanya nti munnange oyo okulwabula kunaaba kulabira awo. Twasumulula ku ntanda eyali mu lyato lyaffe, eyali ey'emikalo gy'ennyama etaategeerekeka n'ebinyeebwa ebisiike ne tusuulako mu ttama, anti ng'enjala etuluma okuzaama. Bwe twamala nga tunywerako amazzi agaali mu nsumbi, wamma ggwe nga tubwegera. Ekiro ekyaddirira twakiyitamu bulungiko newankubadde ng'ebiwundu byali bikyatuluma, era nga n'agavuga eryato tegannalabika. Ye munnaffe Kkongoli buli kiseera ng'ataawa butaayi. Ekiro ekyo kyonna Lugaba yatuyamba obudde ne buba buteefu bulungi, era ne tuseeyeeya bulungi ekiro ekyo kyonna. Ku maliiri g'olunaku olwaddirira ebigambo ne bitusobera. Munnange Kkongoli yansobera. Bwe namutuukako yenna ngaddugadde ng'omuzima gw'empafu. Nasala amagezi gonna okuwonya obulamu bwa Kkongoli, naye kitawe nga nteganira busa. Nensigala munnange kumukuuma bukuumi. Naye enjuba eba kyejja eveeyo, era nga tuli awo tusitamye tukuuma munnaffe gwe twali tuleeseeko wabweru, twagenda okuwulira ng'asinda ng'ataasulewo. Naye n'akasana kaali katandikidde ddala okubalagala ku mubiri, era nga ffenna empewo egenda etuggwamu, munnaffe Kkongoli n'akutuka n'afa. Kino kyatukuba encuku etagambika, era olunaku olwo ne tusiiba ng'abakubeekube. Naye obudde buba butuuka mu makoola g'ebyeggulo ne tutandika okutegeka okuziika munnaffe Kkongoli. Mu lyato lye twalimu mwalimu ogusanduuko ogwakolebwa mu mabanda. Ogusanduuko guno gwali gujjuddemu ebintu ebitategeerekeka, gamba ng'enneebajjo, ebifeetete bya taaba, eggobe, ebikoolakoola ebya buli ngeri, emirandirarandira, ebitiititi ebikalu ebisiriiza, leero wamma ggwe ng'ekiri omwo nga si kibejjo. Twalekerera okulongoosa ogusanduuko mwe twali tugenda okuziika munnaffe, ne tutandika kwerolera majjankunene ne kafa akalimba yenna eyali mu gusanduuko omwo. Ebyo byonna olwaggwa
era nga tumaze n'okuyooyoota ogusanduuko gwonna, twaddira omulambo gwa kkongooli ne tuguteeka munda era ne tugusibako emiguwa emiwanvu ennyo. Obudde bwali bwa ggulo ddala era nga buteefu nnyo era nga n'ennyanja eteese, ne tutandika okukola emikolo egy'okuziika munnaffe kkongooli. Twasooka kumusabira lugabe omukulembere bulungi mu lugendo lwe olwo olw'enkomerero, era amuwe omukisa era amujjukirenga mu bwakabaka bwe obw'omu ggulu. Ekyo olwaggwa naffe ne tumenya ku maviivi gaffe nga twebaza Omutonzi olw'okutukuuma ne tusobola okuyita mu bizibu ebyali bingi bwe bityo, era ne twongera okumwegayirira ayongere okutuyamba okuyita mu bitundu eby'omu maaso bye twali tetumanyi. Tetwakoma ku ekyo kyokka, era twasabira bannaffe bonna be twali tulese ku lubalama Omutonzi abakuume era abawe omukisa abavvuunusa ebizibu byabwe ffe bye twali tetumanyi. Bwe twava ku ebyo ne tusabira bannaffe be twaleka ewaffe nga bayaziirana bafune omwoyo omugumu bonna ne mu mitima gyabwe, naddala munnange namutta. Era ne tusabira n'abantu bonna abasibe n'abataali basibe be twaleka mu kigo ky'Omutaka Lukuusi. Si kyokka, era ne tusabira n'obusajja obuguubiirwa obwasigalawo mu kiro kiri ekyali eky'omutawaana. Ne ku nkomekkerero ne tusabira abantu bonna be twalowooza nti tunaabasanga mu lugendo lwaffe, babeere bantu ba kisa, baleme kutubonyaabonya nnyo nga bwe twali tumaze okubonaabona ebbanga eddene bwe lityo. Ebyo byonna olwaggwa nga twebagajja mpolampola gusanduuko ogwalimu omulambo gwa kkongooli nga tugusiza ku miguwa emiwanvu gye twali tusibye ku gusanduuko, nga tusooka okugunnyika mu mazzi emirundi 5 ng'obukodiyo era n'obulombolombo bw'oku nnyanja eyo bwe bwali, ku gw'omukaaga nga tuta. Ffenna mu kunyolwa okw'ekitalo ennyo era nga n'emimwa ffembi gituli mu nnyindo era nga n'amaziga gatubunye amaaso, twayimirira awo ku lyato lyaffe kungulu ne tulengera omulambo gwa kkongooli nga guseeyeeya. Mu kiseera kino ffembi twali tusirise nga tutunuulira omulambo gwa kkongooli bwe gugenda gubbinkana n'amazzi okutuusa lwe gwatubulira ddala ku maaso. Naffe n'olwo ne tulyoka twesoobolola mpola we twali tuyimiridde ne twekuba mu lyato munda nga ffenna tuli bannyogovu nnyo. Olwo nno ne tutandika okuteesa ku by'okweyongerayo mu lugendo lwaffe. Olwo ne tusigala babiri. Kye twali tugenda nga tewali amanyiiyo era nga tewali kintu kyonna kye tulaba okuggyako obwengula bw'amazzi. So nno era ng'ate tewali kabonero konna kalaga nti gye tulaga eriyo lukalu. Wabula omukisa gwali gumu nti ebiseera byonna empewo eyafuuweetanga yalazanga ludda lumu. Olugendo lwaffe ne tululeka ku bwa Katonda. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga tufundikidde essula yaffe ey'omwenda. Nzikiriza tujja kutandikira awo. Mukama bw'anaabakkiriza twongere okumanya biki ebyaddirira. Akuume atakumira mpeera.